wasa Ssali bannange amini gomanyi nga bulijjo ekisolosolo era mbebaza mwina mwenna okuba nga ntuka ku buwanguzi bwoneeno kuba kati mpuliira essanyu ly'amaanyi nyonzi gwe mulaba waneeno maama yantumanya nga mbati Wasswa olina okuddala ng'olina ssente era buli gwenkwatako bwe nti nkuba bukubi ne Pulezidenti Muhanyi okubanga yampa omukisa okujjaeno naye kati ngenda kukuba abantu buli omu abeerawo ng'akimanyi ono Ssali kisolosolo mumanyi ono maaluma abeeza bulasennyanga ekisolosolo era nze aliwo kati mpisa mumanyi ekisolosolo kiruma bulumi era gyewajoma omulala namukutte ku ssala nawulyaga liganye nawulyaga ati bannaye ana kisolosolo ddaddala kisolosolo kyennyini nnyini era kino muzima kisolosolo ngenda kukuba nenkima sitayiro ze nanze nagenda mukuba era koma olina okuyingira ku mudaali njagala golo ninzire waka abasajja bonna banninze bwayise yonna enninze gamba Wasswa agera twetera omudaali era omudaali gwagala obukambu bwendiko n'obusungu bwendiko era kati ngenda mu lumu yange kuwumbula ssaawa zino nkuba omwa Oh,
Thank you.